Olunaku olw'eggulo ssentebe w'ekibiina ki National Resistance Movement era nga mukulembeze w'eggwanga lino Yoweri Kaguta Museveni ng'ayita ku mukutu gwe gwa X bangi gwe tumanyi ng'ogwa Twitter yafulumizza ekiwandiiko ekyoleka nga bwe waliwo okunoonyereza okugenda mu maaso ku mivuyo egyalabikira mu kuddamu okulonda akalulu ak'omubaka wa Kawempe y'omumambuka nga akalulu kano kawanguddwa munnakibiina ki National Unity Platform NUP era nga munnamateeka Luyimbazi Erias Nalukoola eyafunye obululu obusoba mu 1,000. Mu kiwandiiko kino Museveni yategeezezza nga bwe waliwo n'enteekateeka ez'okuddukira mu kkooti okuwakanya ebyaliwo ng'abakuumaddembe okuva mu bitongole nga UPDF ne JAT abaaleetebwa bagamba nti baataataaganya nnyo akalulu kano kubanga waliwo n'obululu obutaabalibwa nga bwe baaviirako munnakibiina kyabwe Nabi Farida okuwangulwa. Kino naffe kitubagudde ne twessa mu ddene okutuukirira abamu ku babaka n'abakulembeze b'ebibiina eby'enjawulo okumanya bwe boogera. Era abalabye obululu wa kanaana obw'NRM bwe yafunye si bwo bwennyini bwe yafunye ate kuba yafunye obululu ng'enkumi 2,000 oba 13. Omubaka Michael Kakembo Mbwatekamwa akiikirira abantu ba munisipaali y'Entebbe kw'oteeka n'omubaka Ssewu Gonzaga ow'e Kalungu bagamba nti kino kirabibwa n'ayonka nti omuwanguzi yabadde asaanidde okuweebwa obuwanguzi bwe. Ekyebana wenalinga obuzaava nakugamba aga Katonda twatandika bulungi okuva ku makya naye ng'omuntu gonna naye DPC wakira byakoze n'amaanyi agabadde Kawempe erina wookera ku makya n'ogamba nti ate Nuupu yakubyaka kubanga Nuupu si yabadde deploying akubona amagye agakubya ababaka. Bano bawadde omukulembeze w'eggwanga amagezi okutereezanga abantu be kubanga bandibanga bamulimbalimbanga mu nsonga ezimu. Amagezi yeddeko yetunuulire alabe bye yayogera nga yakawamba oba kati alina enjawulo n'obote oba kati mu by'okusinga obote. So agende maaso n'okusaaga naye ekituufu bannayuganda bakimanyi naba enani mu bennyini bakimanyi ensonga ki bye yakyogedde mu kokasi baatuliseezeemu ne baseka nga balaba ayogera ebitasoboka. Ye ssenkagale w'ekibiina ki NUP Robert Kyagulanyi Ssentamu agamba nti byonna bye baagala okukola biraga obwannakyemalira wabula basaanidde okwetereeza. Nabo bakimanyi nti nabo abantu bajja banona. Baganda bange temutya bano abantu bye bakola babimanya ate abasinga basajja bakulu. They know they are going to pay. Munnakibiina ki Democratic Party ng'onaakola ng'omwogezi waakyo ow'ekiseera Ismail Kirya agamba nti kuno kwandibanga kuwuddiisa abantu oba oliawo okubajja ku mulamwa. Yo njagala okubuulira bannayuganda nti NRM yo teri kikakasa nti yeegalagenda mu kkooti era esinga omusango naye bino byonna byali mu script. Mu ngeri y'emu mmeeya wa munisipaali y'Ekira Julius Mutebi Nsubuga omu ku bantu abaatuusibwako obuvune mu nteekateeka z'okuddamu okulonda akalulu kano akeeyali omubaka w'e Kawempe y'omumambuka ng'asinziira ku kitanda ensambya gye yali mu kufunira obujjanjabi naye atabukidde Pulezidenti Museveni ng'asinziira ku bbaluwa gye yawandiise. Kiringa nti Kawempe Uganda erimu gavumenti bbiri waliwo gavumenti ya General Museveni ekola ebyayo ate ne wabeerawo ne gavumenti endala gye tutamanyi. Mutebi agamba nti Pulezidenti Museveni ne bannakibiina ki NRM okusalawo okugenda mu kkooti okuwakanya ebyavudde mu kulonda nti si kikolwa kya bugunjufu n'akatono ddala era n'ategeeza nga bwe bali abeetegefu okumuwangulirayo. Kirungi nti yayise investigation bijja kutuukibwako bimanyibwe. Wabula asabye Pulezidenti era okufaayo ennyo okuwuliriza bannayuganda kye baagala so si kukozesa fujjo era wano wasinzidde n'ayozaayoza bannakawempe olw'obuwanguzi bwe baatuuseeko. Museveni and all his people that we will not all belong to NRM but he needs to understand and respect other people's views. That is a must. Tumwebaza olw'obuwanguzi. Tulina ebiwondo, tulina ennaku, tulina obuvune naye tuli basanyufu nnyo nti Mukama Katonda yatuwa obuwanguzi. Ategeezezza nga bw'agenza kuba ku matu ng'olunaku lwa leero alongooseddwa olugalo nga luno lugambibwa nti lwali lwamenyeka wabula newankubadde ali mu lumi obw'ensusso musanyufu nnyo nti munnakibiina ki National Unity Platform NUP era munnamateeka Erias Luyimbazi Nalukoola yawangula akalulu k'e Kawempe ey'omumambuka. Obuvune butandise okugenda nga bukendeera namuno mu bisambi omubadde muzimbye ennyo mwe baakuba mutandise okugenda nga mukkakkana. Wabula bo abakwatibwako ku nsonga z'okulonda mu ggwanga bwe tubatuukiridde ku nsonga eno batutegeezezza nga bwe batali beetegefu kugyogerako. Nze Emmanuel Kenya.